Musawo. Wangi. Gyebaleko nnyabo. Kale ne gyebaleko. Ate ng'otudde wano kiki? Why? Ng'omulwadde lwadde. Sookuleke namwe abasawo mulwala bulijjo. Naffe tuli bantu nga bo. Mudde mmanyi engeri gye muli basawo nga temwe mutukebera ebituluma wandibadde gwe wategedde tekikuluma. Munnange naffe tulwala. Tulina omusaayi ng'abantu abalala. Kwe kusalawo gy'owummulire wano. Kwe kutuulako wano mpola mpola ndabe ekyokukola naye nga ndi mulwadde. Kigende wako owummulemu. Why? Tumala gagenda bw'otyo tulina naffe abatukulira. Olina kusooka kusaba lukusa okutambula okuva wano. Kale nze mbadde mmanyi gwe musawo wa wano oguli kubamu abakulira aba wano era nga twewetaaga lukusa ogenda bugenzi. Munnange nedda naffe tulina abatukulira. Kitegeeza mbadde mmanyi nze ali obubi naye kitegeeza naawe oli bubi. Kubanga kati oba nga ate omale kusaba nga te nze olaba wenyuka wano mba ngenze waka. Why? Si byangu. Naye kati musawo ebyo nga bikyali awo sooka ombuulire essente za wano anaasasula kubanga nakakola emyezi egi ebiri sifuna yadde n'eki nakola ogwasooka nakijoba ono nakijoba n'aŋŋamba ndinde mu wiiki seezi bbiri. Nakijoba? Lindako ani yakuwa omulimu? Gwe tomanyi mukamaawo ono nakijoba ono akulira abasawo ba wano. Wano obuzibu bwakubiri. Musawo ani? Namusawo nakijoba naawe. Bwe bw'otunuulira nakijoba n'ennyambala yo omulabamu obusawo. Leka naawe nakijoba yaŋŋamba wano ye musawo akulira bano abasawo ba wano naye mbega kyekimwambaza ezo ngoye zayambala. Bannange. Yaŋŋamba kyovula atava mu kyambalo ekyo era nangamba n'ennyukuta ezo ziri ku kigambo ekyo ku kyambalo ekyo. D dokita. G etegeeza dokita Gaalo. Gwe ku nnyambala yo omuntu alina n'ebituli. Engoye zirimu ebituli ogamba otya nti oyo dokita akulira abalwadde abasawo. Leka naawe ate oli yaŋŋamba ekyambalo kyayambala ekyo tasobola kijjamu kuba wakigiramu we bamutegeerera. Bannange ensi eyina ennaku. Oyo yajja azunga mu ddwaliro muno mwonna mwonna talina kyakulya talina waakusula. Ono omukyala ono omukyala wa muzeeyi nannyini eddwaliro yamuyamba buyambi n'amuleeta wano asiiba muno mu ddwaliro ng'azunga bw'asabiriza ebyokulya bw'afuna gwayoleza ku bugoye oba gwayambyeko kalimu n'amuwa ekyokulya gw'oyita omusawo wano. How are you? Oli awo kasirusiru gwe empala kitala akasayiremu wadde ettondo ly'otugezi twategeera. Mugambe yongera yongera lwaki osirika? Olina kasirusiru ate n'obusense bw'omupapunywa. Mbulwadde bwonna bwe wanteesa obadde obutwala mu kibiina. Mbulwadde kale buwooma. Wali oyagala okubuleka sebo tugende tubeerewo nga tulina byakunywa nga ssente ozirese mabega. Ate nno obwedda ngulira buli omu buli mbwa ngigulire tubadde tunosangayo ssente nteyabaddewo ne tunywa ssente zo. Solomera olwakimanyi nti tonsana nze obwedda nti eri bampaana. Meya meya kapiso meya nafuga meya kapiso. Wabula musajja gwotambula onviire genda ewuwo nviira. Kakisuka baffe tulagewo. Mu butuufu kati biki by'okoze? Omusajja ng'omwonoonye takyalina ky'asobola kukola tambula onviire. Ekyewuunyisa yayonoonye. Kyayonoona. Wabula sirika kati biki by'okola? Biki by'okola? Ebintu tobisanzeewo. Kati bibadde birina kubeerawo byokka sikuleseewo. Wenojja weewano olekanira mu kkubo. Tubadde tulina okunywa. Tell him. Ngezaako tuba obulungi. bulungi naye gwe olinga atakiraba. Lwaki tolaba nti mbonaabona ku lulwo? Leka mbuulire ekibuuzo. Yakukozesa pozi okutunda bino ebintu oba oli yalisa pozi okubitunda? Yalina okubitunda ono. Leka naawe. Talina naawe makulu oyo talina kyali. Kakati sookole omuntu akoze atya kufuna kasente kubanga ate ono omukyala gwe ndaba wano omukulu. Anti oyo omukyala wa nannyini ddwaliro. Nannyini ddwaliro Muzeeyi Katongole oli mukyala we. Naye ate era naye talina buyinza bw'amaanyi ku ddwaliro. Oyo yaŋŋamba ye nannyini ddwaliro era yandaba n'aŋŋamba ebyenkola abisiimye era namba n'omulimu. Ayinza okukusiima naye era tagenda kukusasula. Kati omuntu akola atya bannange? Kati olaba ekiriwo. Tulina abasawo abatukulira babiri. Tulina omusawo Ben ne musawo Eva. Naye kisinziira bw'oba oli mu bwangu osobola okukolagana ne musawo Eva. Oyo ye asobola okwanguyira naye ate okufuna ssente tekijja kuba kyangu. Kati gwe kisinziirawo oyagala bya mangu mangu oba oyagala bya bikulwisa. Kuba musawo Ben tatera kulabika. Ffe gwe tukolagana naye kuba yatutegeera. Sookoleke. Musawo Eva togamba ono ow'obugalubindi ono agenda nga gwe bagambako niyeraga bwerazi. Nanyumyanga naawe. Akazi kempanka ako nakabuuzaako olumu. Kempanka katono kampiseemu empi. Kale nga nkolagana naako ddala ddala. Kalina olugezigezi. Leka n'okuleka. Naye oba oŋŋambye Dokita Ben ono omusajja abeera munda. Oyo naye ate naye tabalabika nnyo. Tatera kulabika naye bambi ye mwangu. Osobola omunyonyola ensonga zonna azitegeera. Ffe gwe tukolagana naye buli kimu. Tuludde naye ebbanga ddene. Ono baakamuleeta naawe. Oyo namulaba era naye yansanga nga nkola. Nga nze namaliriza n'asiima bye nkola. Era nampaana. Ate oyo kasita asiima oba omaze. Kasita asiima by'okola. N'omusaala ajja kuwa bulungi nnyo tojja kutoma. Oyo nja kukolagana naye. Oyo talina buzibu. Era bw'aba azze gwe ntemyako. Nja kukutemyako. Twanyumyamu ng'abantu ba bulijjo. Pozi oŋŋambye Dokita Nakijoba talina kyali wano. Talina si musawo talina kyali abeera muno ng'asabiriza talina mulamwa gwe ky'oba omanya. Naye atanguddeko. Wabanga ddala ddala talina kyali. Nga kakasa alimu wano okufera abantu. Nja mukakasa nti abakiga tebatufera. Nze tibanziba. Kangende male kwogerako naye. Asooka mbulire lwaki afera abantu. Ate nze omukiga ajja kunkakasa nti nze tibanfera. Bambi. Kamulabe. Genda omulabe. Kati oba yamuggyako ssente. Oba yamufera ki? Bannanga abakiga. Naye naawe oswaziza nnyo abakiga. Funa kijoba gw'olabirako ddala. Kati gwe buli ssente ez'onkola gwe n'oba ng'otwala ntwale nga bw'onywa omwenge z'enkola z'otwala n'onywa omwenge. Kale maaso. Obula tonkwateko. Tonkwateko. Sorry, I'm very sorry. Toŋŋamba nabyo ŋŋamba sibyagala. Toyomba. Ate lwaki siyomba nga nkuleseewo? Nsobidde ngenda kubeerawo enkya mwene embeera gy'ompisaamu. Sorry, Tonkwateko. Sooka kaakano nkubuulire kaakano. Nenkulekawo tutetenkanye n'ogaana. Kati sente zange ze nakuwadde okuyiiya ogenze zinywamu mwenge. Wannyamba ki mazima ddala? Sorry. Tolina ky'onnyamba. Meya. Nze kyova oba nakugamba akakazi kakyawo. Oyagala oli gwe tulese mu bbaala. Kuba gazuli yagunakulavu. Obula tembula ogende ew'onfiira. Kati mawe bagamba okungu. Genda. Meya songi wanisindisa. Genda. Meya onsindisa. Genda. You just go. Genda, genda. Genda n'okuseeza amaka gange wano. Genda. You go, go. My wife, I'm sorry. Nagenda okundeka. Omuntu nenkulekawo wano ntetenkanya tubeere bulungi gwe tokkiriza. Gwe buli ssente zenkola z'onywa. Buli ssente zenkola z'onywa osobidde tunaabeerawo tutya okuba obulungi. I'm sorry. Sorry biki ng'osumbuwa. Kati kale tubireke empa ezisigaddewo. Sente zonna tuzinywa zino ezigwawo zonna ate no sente nabadde sigenda zinywa olwo yantumye nzitwale. Wesibyeko sente yazikuggye mu nsawo gwe nabadde nziteresezza. Toyomba. Sente ki? Nzagala zimpe. Kati siromera ngulire buli muntu. Olimba, nkukyaye nze by'okola sibyagala. Oba tambule nkuviire osigale bibyo. Ngenda kulekawo. Siromera kati ondekundekera. Nkulekewo toba byenkola tobyagala. Solekawo bano. Ngezeeko tuba obulungi gw'okola by'oyagala. Ngezeeko tuba obulungi gw'onywa bunywi mwenge mwenge ofunamu. Siromera tekikutwala. Ontamye, ontamye. Sigalawo bw'omu ontamye. Siromera, siromera. Akasatiro basatira.